Tukweyanzize emirimu gyonna gy'okoze leero, nze Innocent Gusolwa, ne bannagwetaaga. Mutwalo gumu gwokka, tutambulire wamu, omutukuvu Paapa ajja. Sasula omutwalo ono ku New Vision, bagenda ku Ekereziyayo, tutambulire wamu ng'enda kuzomezi 31, tusimbula Kololo, tugende paka e Namugongo. Ate Sapole ya mitwalo 10 gyokka, gyanguwe wandiise Sapole ogifune ku mitwalo 10. Akalero kangu nnyo. Walu akazanyo akatera okubeera ku TVM. Kansanyo sanyo. Badira abantu bangi ne babateeka mu nyumba emu. Abebigenderwa ebyenjawulo era bava mu bitundu ebyenjawulo ne babateeka mu nju emu. Ne bagenda bawandula omwomu. N'ekinsesa mwe bennyini mwabeewandula mwabali mu nyumba. Oli ayinza okugamba nti njagala tegusulwa afuluma enju addeyo ewaabwe. Nti lwaki? Ayogera yogera nnyo tasirika. Sebo noddayo n'ofuluma. Ogenda okwetegereza Wicked dako ne bagamba nti nze njagala mwanje yabaafuluma addeyo ewaabwe. Nti ki? Musirise nnyo tayogerera ddala. Nakusobera. Oli n'agamba nti kye njagala gundi afulume yeefula nnyo w'amaanyi akola emirimu. Oli n'agamba nti nze njagala te gundi afulume kubanga munafu nnyo. Kazanya ako kansanyo sanyo kubanga yensi yennyini mwetuli. Febe nyini fabe fulumi enju. Febe nyini fabe gobesa kumulimu. Faba sula bizini saba nafe. Neye tukolechi. China ize chilichemu. Ntichetaga kubambo kakamu. Nga toli wansi nyo, ate toli wagulu nyo. Yengeri yoka josulo kusobole nsenu. Okujivu ganya. Toli mwavu, mutwego gwe mwavu.